Gavumenti yagenda neripirako. Sijja gamba nti Alien Skin, sijja kubanga Lumbu yayogera byatamanyi, agenda nagatta ebifaananyi bye SFC nagamba champion gudo. Atugenda tukawo ma. Bwobanga kuba musajja muno, olekangamu ezinakuza onvumye era njala kuga mukulu. Nze naawe ani mbizi? Ate gwe oli mbizi ya nadizi. Embizi za nadizi zikulira ku makalenda ga embizi za nadizi zikulira ku makerenda aga ARV. Bonna boolabye abo bawagira, balwanyisa Alien Skin, naye kati mukkirize Alien Skin abakubye goolo 1-0. Mwe ne mwekubayo own goal, kati guli 2-0. Kyova olaze kaneetundira ettaka lyange. Wamma tulina ettaka essemuto kabeere, otandika ne 1 million n'oleeta 75,000 buli mwezi okumala emyezi 4.